balamusiza mu linnya lya Yesu. Twebaza Mukama nate tuzze okuweereza gye muli olw'ekisa kya Katonda. Twebaza Katonda atuwa amaanyi. Mwenna abatugoberera ababeera naffe ekitiibwa tukiddiza Mukama. Katonda waffe yeebazibwe. Njagala kukusaba nti tegeezanga ne mukwano gwo naye yeeyongere okutwegattako kubanga abantu beeragirira eri abasamize n'osobola okulagirira munno n'agabananga ekigambo kya Katonda kirimu omukisa. Katonda waffe yeebazibwe, ekitiibwa tukiddiza Mukama mu linnya lya Yesu. Eggulu twayogedde twali tukyayogera ku myoyo egiva mu famire. Luddawa mu famire. Emyoyo egiva mu famire twayogedde engeri gyotasobola kugisumululwamu bw'obanga okyalina ebintu by'okola by'otannaba kubikulirwa. Tobikuliddwa kuganga kyentegeeza kyekino ti abantu basaba basiiba bawaayo naye ne beesanga nga tasumuluddwa olw'emyoyo egiva luddawa mu famire. Kyenabadde ngezaako okutegeeza ekyo olunaku lwajjo nga nkigabanako n'abooluganda abatambulira wamu naffe. Nayogedde ku kigambo kye bayita emizizo. Nabadde nina olunyi lwekugambye olukebere walulabye, kale tujja ddubawo enkya. Emizizo nga Bayibuli eraga nti mu Kristo tewali kiziza, naye buli omu asobola okuleka byaleka ng'empisa z'ewaabwe bwe ziri. Kiki twogera ebigambo bino? Yesu bwe yali afa ku musaalaba yafiirira abantu bonna, era ekyamutwala okufa ku musaalaba kusumulula. Otege kyeŋŋamba, kusumulula bulamu bw'abantu. Akati sitaani kyakukola kyekyo, abaako amazima gakukweka n'otambulira mu bulamu ng'amazima ago togakoze eki, togategedde. So Bayibuli egamba bwe mulimanya amazima n'amazima galibafuula baaki? Baddembe. Yogera n'amaanyi. N'amazima ago galibafuula baaki? Baddembe. Kati amakulu gaakyo ge gano, bwe wabaawo amazima g'otategedde tosobola kuba waddembe. So nga wandibadde waddembe singa obeera otegedde amazima agaliwa ago. Akati kyetugezaako okusomesa wano, omuntu ategeera amazima n'amazima ago gamufuule waki? Waddembe. Kubanga sitaani bwakabaka n'obwakabaka obwa Katonda. Kati Katonda bwakulokola aba ayagala okukyusiza ddala okujja mu bwakabaka. Katonda bwe yali azimba obwakabaka yabuterawo ebintu ebyokulabirako ebinene ng'azimbawo ku mulembe gwaffe guno ogw'endagaano empya. Ekimu ku kyokulabirako, yatambula n'eggwanga ery'abaana ba Isirayiri, naye eggwanga ly'abaana ba Isirayiri n'asooka abakuumira mu nsi ey'Emisiri. Kakati Misiri nsi ng'amawanga amalala, naye kugamba Katonda ateekawo ebyokulabirako, naye Misiri akiikirira obwakabaka bwa Sitaani ne Falaawo akiikirira Sitaani. Tegede kyeŋŋamba, wadde Falaawo teyali Sitaani naye bw'atyo Katonda bwe yakiteekateeka. Kati sigamba nti Misiri mbi, naye kyenjagala okwogezaako kye kino nti eggwanga eryo Katonda yali yaliteekawo ng'ekyokulabirako. N'ateekawo eggwanga eddala nga Isirayiri nga Katonda gye yali afugira. Si lwakuba nti Abayisirayiri baali ba kitalo nnyo, era si lwakuba nti Abamisiri baali babi nnyo okusinga abantu abalala, naye Katonda yasalawo n'aga nti kati Misiri yeebeere bw'etyo, ate alyoka agikole ng'ekinunulo Katonda gy'anunula abaana be aba Isirayiri. Kakati obwakabaka obwe Misiri neba ng'ekiikirira obwakabaka bwaki? Bwa Sitaani. Naye kati Katonda alaga nti bw'ajja abaana be mu bwakabaka aba abajjira ddala mu bwakabaka okubayingiza mu bwakabaka, era kyava abayisa mu ddungu abanaalizeemu ddala Misiri
era ekyalemeza abaana ba Isirayiri ne bafiira mu ddungu n'akola omulembe omupya ogw'abaana baabwe bwe baazaala naye buli mukulu eyava e Misiri n'afiira mu ddungu kubanga bwe baava e Misiri ate baasigala mu Misiri nkikuddiremu bwe baava e Misiri baasigala mu Misiri kati baali tebasobola kuwangula myoyo gya Misiri okujjako nga bavudde e Misiri ne basigala mu Misiri ontege kyeŋŋamba ekyakati ogenda kusoma ekitabo kya Joswa essula 5 ogenda kuba ku lunyiri olw'omunaana Joswa 5 olunyiriri olw'omunaana bw'oba ovaako bw'oba otuuseewo ng'osoma Joswa 5 olw'omunaana awo bwe baamala okukomola eggwanga kanduddemu awo bwe baamala okukomola eggwanga lyonna ne babeera mu bifo byabwe mu lusiisira ne bamala okuwona Mukama n'agamba Yoswa nti leero njiringisizza ekifo ky'e Misiri okukibajjako erinnya ly'ekifo kiri kye lyava liyitibwa Girugaali ne kano abaana ba Isirayiri ne basula mu Girugaali ne bali okuyitako ku lunaku olw'14 olw'omwezi olw'eggulo mu lusenyi olw'e Yeriko okuyitako ng'eweddeko ku lunaku olw'enkya ne balya emmere enkalu ey'omwaka ogwaggwaako emigaati egitazimbulukuswa ne kasooli omusiike ku lunaku olwo n'emmaanu n'eggwaawo enkya bwe baamala okulya emmere ey'ensi ey'omwaka ogwaggwaako abaana ba Isirayiri ne bataba na mmaanu nate naye ne balya emmere ey'ensi eya Kanani omwaka ogwo awo Yoswa bwe yali ng'alekerera awo kati Bayibuli egamba ndowooza vaako katono ku lw'omusanvu vaako ku lw'omusanvu nalwo nduwulire olw'omusanvu n'abaana baabwe be yazza mu kifo kyabwe abo Yoswa be yakomola kubanga baali si bakomole kubanga tebaakomola kale va ku olw'omukaaga tuli mu Yoswa 5:6 kubanga abaana ba Isirayiri baatambulira emyaka 40 mu ddungu okutuusa eggwanga lyonna be balwanyi abava mu Misiri lwe lyaggwaawo kubanga tebaawulira ddoboozi lya Mukama Mukama be yalayirira obutabaganya kulaba nsi Mukama gye yalayirira bajjajja baabwe okutuwa ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki n'abaana baabwe bwe yazza mu kifo kyabwe abo Yoswa bwe yakomola kubanga baali si bakomole kubanga tebaabakomola mu kkubo olw'omunaana abo bwe baamala tuwerekerera olw'omunaana walusomye abalwanyi bonna Mukama be yajja e Misiri bonna ne bafa ne baggwaawo kubanga baawulira kigambo kyani kya Mukama era olugendo baalumalamu emyaka ameka emyaka 4 Katonda ne yeerayirira nti bano sisobola kubayingiza mu nsi yange gye nayogerako bajjajjaabwe ekulukuta amata n'omubisi gwaki ekibaganye kubanga tebawulidde ekigambo kyani kubanga Katonda bwe yabajja e Misiri ayagala baveemu Misiri ekibayisa mu ddungu ne beetooloola Katonda ayagala okukyusa obulamu bwabwe baveemu Misiri kakati ekizibu kino olwaleero eri mu kyaki oba eri abooluganda tubuulira nnyo enjiri nga ya prosperity kukulaakulana ekyokulaakulana ekituufu kikulu kubanga abantu abajja mu kyaki yeeringa etandikirwako nkikuddiremu okubuulira nti ojja gaggawa okubuulira nti ojja kuzimba ennyumba okubuulira nti ojja kufumbirwa okubuulira nti ojja kuvuga emmotoka bikulu nnyo ekola etya esookerwako lwaki ti omuntu yenna bw'oba onaamuteeka mu kintu sooka otunuulire obwongo bwe tegere kyeŋŋamba kati abantu naddala wano ewaffe mu Afirika bali desperate nti omuntu ekizibu kye bufumbo ekizibu kye visa ekizibu kye nyumba ekizibu kye bwavu ennaku emukola etya kakati bw'oba omugjayo eri olina kumugamba nti Yesu akola atya
agaggawaza ajja kuwa emmere ojja kuzimba ennyumba naye omuntu ono bw'amala okutuuka osigala omugamba nti ebintu byonna bye twakusuubiza mukama abikola atya abirina era agenda kubikuwa naye si bye ebikulu kubanga si bye ebyatwala Yesu ku musaalaba kubanga n'abatakkiriza Yesu babirina n'okusinga nga bwe beetaaga otegedde kye ŋŋamba nti omuntu yeetaaga emmotoka 3 oba 4 ate ayina 8 ompulira bulungi omuntu yeetaaga ennyumba amaka ennyumba emwazimbe yone ate ayina amayumba 10 tasobola kugasulamu naye gonna yazimba amayumba gakola ki omuntu agamba erina okubeera n'ekizimba emuyenga eyo n'azimbayo amaka okubeera sirina nnyumba ku lwantebe n'azimbayo amatiribona era abagagga basula kololo kati eyo yonna n'azimbayo amayumba naye omubuuza n'omuga nti owange ekololo obe ku lwentebe osuzeyo emyaka emeka obusuzeyo emirundi emeka mu mwaka ate yeesanga omwaka gwonna agumazeeko asula kololo kubanga kwe kumpi bw'ava mu kibuga w'alina woofiisi ate awetera ludawa kati ku lwentebe takoze eki ate ayina ne faamu ne mukyala alina okugendayo naye yazimbayo amaka amayirivu ku faamu kati balina bingi n'okusinga bwe bakola batya naye bw'obagamba Yesu tebamumanyi otegedde kye ŋŋamba kati omulamu ogwatwala Yesu ku musaalaba kutukyusiza wano kutujja mu bwakabaka kutuyingiza bwakabaka obwakabaka abantu bayibuli ekindega nti erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bw'obujje lwaki bayibuli egamba nti obwakabaka bw'obujje erinnya lyo litukuzibwe kyategeeza kyekino era bayibuli esomesa egamba bweti mubeere balongoofu oba mubeere batuukirivu nga kitamwe bwali omutuukirivu amakulu gaakyo ge gano muve olwo mu bwakabaka mulyoke muyingizibwe obuki obwakabaka kati omulamwa gw'omuntu yenna kyaliteekeddwa okumanya kyekino kyalwanagana nakyo kwe kulwanagana n'embeera n'obulamu bwe okukyusa obulamu bwe okubeera omwana w'obwakabaka nti bw'omala n'obeera omwana w'obwakabaka ebintu n'ebirala byekola byokka automatically ekisooka oyiga enkola z'obwakabaka kati obwakabaka tebukaka muntu obwakabaka omuntu takola amenyeka nabyo naye akola ebintu by'obwakabaka kubanga abikola atya abyagala kyamba kyova olaba nti Abaganda tosobola kukaka muganda kugwa wansi ng'agwirawo kabaka bakiyita kukola kyekyo kale temukimanyi temuli Baganda naye bakubaita okukola okugwa abasajja bagwa mu maaso ga kabaka otegede kye ŋŋamba temukimanyi abatulaba mu nsonyi bano tebakimanyi naye bagwa waki mu maaso gani ga kabaka abasajja bakinyumirwa bakola kikole ontegere kye ŋŋamba kimenya waggwanga ddala abantu tebamenyekana bintu bya bwakabaka otegedde kyova olaba nti osanga ekintu ne bwe kibeera kizibu naye olinga akyagala kubanga kasita kiranga kiva mu bwakabaka era olwensanga nagati oli mugisu ndi mugisu wasala embalu atisezesala oli sajjasajja olina okuddayo bakusale ki embalu era osanga akinyumirwa nabadde ndaba ennaku ezo bakiyombera ffe embalu zaffe ebintu kati ate batutawaanyiza ffe bwatugonaomu tukoledde wano emikolo gy'embalu amasaaba tusalira wano embalu naye ng'ekigambo kibayita kusala mbalu otunulira omuntu nga basala omuntu n'oteeka emikono mu bbanga noti weebale mukama wanyamba nesiba mugisu naye omugisu ate akinyumirwa olegera kye ŋŋamba kakati omuganda tokaka mwana muwala muganda kufukamira va ku bana abaana bano abakulidde ne batabayigiriza mpisa zaabwe naki naye omuganda tomukaka kukola ki kati ebintu by'obuwangwa by'obwakabaka abantu baagala byagale kubanga byebikola bo ontegedde byebibafuula baani bo eri byemugeffe tuli Baganda
tuli banankole omanyifu abanankole omanyifu abakiga omanyifu abatoolo omanyifu abagisu omanyifu abadaama otegedde kyengamba kakati n'omuntu ateekeddwa okubanga ali kudala erigamba omanyifu abalokole abaazaalibwa omulundi ogwokubiri ng'ekintu kino kyeyayingiramu teyeekaka kikake anyumirwa empisa zaakyo anyumirwa enkola ezo ezooki kati n'ategeera ebintu bibiri n'abyawula n'amanya nti bwenzikiriza mukama waffe Yesu nsigala nga ndi muganda nsigadde nga ndi muki era nsigadde nga ndi mutoolo oba omusoga oba omudaama oba omumerika era nina okuzuula mu bumerika oba mu Buganda ebyayi ebitanjawula na Katonda ebindeka nga ndi muganda naye nga ndi muganda eyakkiriza mukawafaani kakati nenjawula empisa n'emizizo ntukudiremu nenjawula ki empisa zaki naye nenjawula n'emiki kubanga empisa zaffe obuwangwa bwaffe ebyo tebitwawula na Katonda emizizo n'obulombolombo ebyo bye bitwawula nani ne Katonda kakati olw'okuba tuyingira mu Bwakabaka ate nga tuyina ebika gye twava n'owanga naye ng'emizimu gyabaata ne giyitira eyo kakati ate tufunye Katonda omulala kankuwa ekyokulabirako singa wasooka kubeera mufumbo ng'ogira gye wasooka okufumbirwa n'obaako ne byewakoppayo ontegedde ewe omusajja gye wasooka okukola ki ewe omusajja gye wasooka okufumbirwa bw'oba ovaayo ng'ofumbirwa wala olina okubeera mu amagezi nakuita kwebeereramu ebimu n'obirekayo kyamagezi bugezi magezi mazaale n'okitegeera butegeezi nti kino ŋŋenda nakyo naye kino nkika ontegedde kyeŋŋamba bw'oba wanyumirwanga ng'omusajja bwe wali wafumbirwa mu ddaama nga buli kaseera n'ennyimba oyimba z'abadaama n'abadaama tebakuba ku lulimi n'enkola zonna wayiga za kidaama n'emmere ofumba ya kidaama ontegedde kakati bw'onaagenda ew'omuganda n'osigala ng'ennyimba oyimba z'abadaama emmere ofumba ya kidaama oyambala kidaama owaana kidaama nawolowooza nti n'abaana b'ozaalidde omuganda ojja batuuma amannya g'abadaama bakugobye otegedde kyeŋŋamba saate oyina okukoppayo akantu noga nti abadaama tebayomba abakazi abadaama tebakola ki era bwe nayingira mu badaama oba ndi mukyala mudaama naye abadaama tetukola ki kakati ate n'ekyo omuganda wadde abaganda ate bo bayomba nnyo n'akajanja kakati omuganda ono ajja kusiima nnyo kubanga olina kyewamugirawa mu badaama naye byomanyi nti ebyo tebijja kukola mu baganda birekeeyo otegedde kyeŋŋamba kakati babanga abaganda bayigiriza empisa omwana omuwala aba mukakkamu omwana omuwala tatambula ng'alya omwana omuwala tayambala bubi omwana omuwala afukamira abo be baki be baganda otegedde kyeŋŋamba kati bw'ojja eno mu Bwakabaka bwa Katonda ebyo birungi byongeremu amaanyi kubanga bikwongerako ekitiibwa ne baga nti omuwala oyo yalokoka ayina empisa naye ng'obuganda bwe bwakukola butya naye irizi gye wajjayo zaayo ontegedde kyeŋŋamba ebintu bino emizizo zizo manyi akalira k'omwana kalina kubeera wano okukusa kyakalira musumba kati bwe tuzaala obulira tubukole tutya obulira kati manye emizimu giyina efujjo obulira bufaanana ebintu ebirala bufaanana enviiri ze basala ku mutwe Katonda yatonda omuntu waliwo ebintu ebirina omuvaako wangi kubanga ekirira kikola ki kiyina omugaso ng'omwana akyali mukiirubuto bwa kyekintu omwana mwaliira kubanga emimwa tannagiriisa ye payipo ejja ebyokulya mu maama n'ebiyingiza muki kakati ekirira okiterekera omwana ogenda kimuzaako muzeeyo mu lubuto eno mu Yesu tetukola kintu kitalina makulu ontegedde naye sitaani bwe yali ayagala okukwata abantu ayagala kubalaga nti ekintu kino kye bayita ekirira kikulu nnyo
kikulu nnyo kitereke ye mwana era bw'anaaba bamwalula manya babokebera omwana ye DNA y'Abaganda era bajja kuddira obuliri obwo babuteeke mu mazzi akatakola katya akata kawansi omwana taba waawo bwe katakka wansi oyo si wakika bwe kalemera kungulu oyo si wakika bwe kakka oyo wakika kakati oyo sayansi mufu otegere kyeŋŋamba kakati kano bakasula ku mazzi ne kalemera kungulu noonya gy'omugaba akala ne kakandi ewaffe kakati omulembe guno okyaleeta sayansi oyo okitegere kyeŋŋamba waliwo ebintu bye bakolanga byamagezi gaabwe biri awo era bona binoonyereza sayansi yali oyo kakati omulembe gukuze gulina DNA bakujjako omusaayi ontegedde kyeŋŋamba ne bakola ne bandi osiwakika era okyali kukalira kakati akalira kafaanana enjala wandi akalira kakoze eki kafaanana ki enviiri kafaanana ebirevu kafaanana ekintu kyonna kyoga nti kati kino ku mubiri tekikyangasa bakikole batya bakijjeko kati enjala oyina kukuta nazo okujjako waliwo ekintu ekirala nti ate abalogo ebintu nebiva ku muntu bo babirogeramu kubanga omulogo buli kintu kyakufunako nga point of contact yeggwe nkikuddiremu nti omulogo bwakufunako enviiri zo yeggwe bwakufunako ekirevu kyo yeggwe bwakufunako enjala yaani kati waliwo ekintu kimu kyokka enjala zino wano awantu wano wempangaalira oba nze salira ku mulimu abantu bano sibeesiga kati sala enjala zo zituume wozituuma baako gyozitusuula olegere kyeŋŋamba saaluuni bw'oba togyesiga nti omuntu ono yandikolagana n'abalabe bange n'abawa enviiri tosalirayo noonya gye weesiga oba bw'otuulawo ng'omugandi zonna zonsazeeko ezange ŋŋenda nazo nsalira wano ng'otaddewo omukeeka bw'amala zonna zikusalako bwekwa ng'okuŋŋaanya enviiri zo gwe genda ozokye kubanga eri gwe tezikyayina mugaso wozisalira gwe zikyakukola ki katonda wa Isirayiri ndowooza waliwo ategedde bw'ogenda muno nti ekintu kino bajjeko tekikyagasa kiringa kalira kyova olabako kakyekolera kennyini ne kabeerawo naye okulaga nti kati sikyayamba mwana ono kakutukako kati bwe kaba kakutuseeko suula gy'osuula kubanga akeetaaga mulogo atali mulogo takakola atya kakati lwaki tusomesa ebintu bino nti eyo emizimu gye giyitira kubanga sitaani bw'abaana akukwata akulimbalimba n'afuula ekintu ekitalina makulu n'akifuula ng'ekyamakulu ate bw'akuteekamu endowooza nti kino kyekyamakulu akumaze ondegede kyeŋŋamba sitaani aliwo kuwuddiisa nkuleetera ekyokulabirako era omuntu yenna alina okwejjamu okutyatya ebintuntu ebyalina makulu kubanga buli lw'otandika okutyatya ebintu ebyo nga sitaani abikola atya ayimiriramu sitaani akutiisatiisa ekintu kyonna bw'okiwa sitaani nga sitaani akitwala ate katonda bw'omuwa ekintu ekyomuwadde ng'akikola atya twabeeranga mu kyalo ne batugamba nti ogwo omuti gulimu omusambu olw'okuba bakikuteekamu bwe wagutubwaganga ng'oguyitako ekiro essaawa ne bwa bwakawungera essaawa ezi n'otuuka mu muti bwe baga nti ogwo omuti gubeeramu omusezi bw'oweta oyambuke waliwo awo omuti oba mukoowe oba muti ngutegedde ogamba guli ogubeeramu omusezi ogamba liri eggwaffe eddene n'abasezi ku kyalo babamanyi gundi ono mwaserera otegere kyeŋŋamba kakati bwe watambulanga olw'okuba obwongo bwo bwabeeramu abasezi bw'otuukawo ng'enviiri zikuva ku ki ng'amagulu gakola gatya gakankana okuvaawo mu muti okutuuka otambudde kilomita eziwera amagulu gakufa mpi naye ndowooza ate ekirala ne sitaani atuulira ddala awo ate kyova olaba era bo bwe bazuula ekintu ekirala kubanga embazuulu n'empaka era babeerawo otegere kyeŋŋamba kati nze nakula kitange takkiririza mu bintu bya busamize era ng'alina embazuulu otegedde kyeŋŋamba era olunaku lumu
enaku zino nabaddeyo nga njogera naye nga tuli ne maama yamuga nti naye mwami wange kuva doyina embazulu okimanyi ti kumpi kati singa nakufiirwa owulirayo bwamuleetera sayansi we twafuna obutakkanya mu famire nga bwomanyi ebintu bya famire newawo kitaffe omu n'alwaza omwana n'afa n'abivaako n'okuzika nwaffe twakulimu tumanyi omwana akoze eki yeefiiridde ng'abantu bakola ki kati omu famire n'amugamba nti muganda we yakuttira abaana n'ensonga lwaki akuttira abaana yayagala gwe olemu kubeera n'abaana yabeere n'abaana abaana ababe balogagabo otegedde kyeŋŋamba kakati kye yakola ono yeni n'amugamba nti kakati ono naye wa mu famire n'amubuuza nagati tukoze tutya n'amugamba kankutwala eri omusabuzi ne bamutwala eri omusabuzi ekiro kitange n'aloota ekirooto ng'alaba ayina waali naye nga ssabo era mu ssabo eryo ne bamukazaakaza ne bamubuuza ebibuuzo ne bamugamba yalabayo muganda we ne mwanyi yatutte ono musabo n'omusajja omulala gwatamanyi ng'era amulabira ddala nti ye Senkulumandwa olwo baliyo bameka ye gwe batutte n'abaana ababiri n'ono Senkulumandwa yewookuna kirooto ebirooto bwe bityo bwe bibeera kubanga ebirooto omuntu woono ow'omunda yaba atambula ontegedde kyeŋŋamba kati omuntu ow'omunda yaba atambula emizimu girina amaanyi ssebo kyova olaba bulijjo nsomesa abantu nga mbagamba nti mu birooto osinga kulaba ebintu bimeka olaba bamalayika n'olaba n'emizimu kale n'olaba n'emyoyo gy'abantu abalala abalamu ontegedde kyeŋŋamba nti olaba omuntu ate era omuntu nga bw'omulaba mu kirooto emirundi egisinga omuntu w'omunda talimba ontegedde kyeŋŋamba kyova olaba nti omusajja akuwasa n'omubuuza mukama amukuleetera ekiro ng'oli mu buliri bwo n'ayogera ebigambo byonna eyakulima nti tazaalangako mu kirooto wakugambira nti okimanyi nina abaana 8 enkya n'omubuuza n'omuga nti bakidda njagala ombuulira mazima olina abaana ate singa omubuuza n'amagezi n'omuga nti ibakiddawo gye balete ibana abaana bo omwana omukulu ali mu kyakumeka nedda kati omukulu ali mu siniya bambi kakati ate olina wagwaŋŋamba oba ye wokusatu ono wokusatu omukozi wokusatu muwala nedda mulenzi oyo ali mu kyakumeka talina waŋŋamba toyina baana okitegedde kyeŋŋamba kubanga ye yennyini awo abalowoozi oba nabimugamba gw'ate ayogera nti 8 n'abuuza n'omukulu naye nga babigambiddewa mu birooto kakati ekirooto ekirala omuntu kyalina okumanya kituufu ne mu birooto ne sitaani alimba sitaani yasobola okulimbira mu birooto naye ye omuntu ono omwoyo gwe bwe guba gwogera maki omuntu w'omunda talimba ayogera mazima era omuntu yenna bw'obeera ng'omulinako olutalo ekiro n'akugira mu birooto ng'aga nti munnange ekintu ekyo sikikolanga aba teyakikola okujjako nga kizimu kyekyambadde ekifaananyi kye nekikola kyekikuli naye kitange yaloota ekirooto nga muganda we n'omusulize n'ono bamukaza ne bamugamba wassa omwana wa munno oyagala kutwala bugagga bwe n'aga nti omwana simuttanga omusamize n'afundikira ng'agamba nti omuzimu gwe bo bagiyita mizimu omuzimu gw'ono bagukoleddeko eddogo fe tumuyita muntu wa munda kubanga oyo ye muntu katonda gwatwala mu ggulu ate era ye muntu agenda luddawa mu geyeena n'amugamba nti yeegaana bwegaanyi kubanga bamukoleddeko ki eddogo ontegedde kyeŋŋamba naye ateeka okuba ye yassa omuki kubanga omusamize aba n'ebigendererwa bye ayagala ssente noono tugenda mujja bw'agamba nti si yeyamuse eyo ddiiru ewedde mwana yafudde bibye ate kati ayagala kulya ssente omusamize ennaku zino waliwo omuze ogwavumbuse wane waffe mu Uganda bw'ogenda ew'omusawo omutegeevu n'okulumirirwa alumirirwa akuwa amagezi n'akugamba nti totabaala bajja kubaaga tokola otya bajja kukola batya olukukebera mbwati naga ndikwatawo kikola kitya kitambula tateekamu bwongo obulala avuga nti wandi era omusawo kati badiringa n'abalala bajuniya bano yaga nandikulagiridde dokita aso bwe bava tebakisaze
togenda kutereera naye ng'eddagala bw'alikuwandiikira lya mitwalo 12 ebikikola ki erikiwonya n'otererera ddala naye akimanyi nti bw'akugamba okubaaga ajja kubaagira $3.5 million kati tafaayo kye bayita okusala omuntu kizitowa kitya ontegede kye ŋŋamba omuntu ng'akubaaga ng'addira mu byenda byo nga yeejingirayo bye yeejinze ng'amala akukubaaga iso kucu naye ng'ekintu kyabaaga olugendo bw'omusawo omulala nga tibakukola ki tewali wakubaaga singa kale bakukola bubi kati bwe bakubaaga kati wafuna bino tebafaayo ontegede kye ŋŋamba kati n'omusawo omuganda omuba basamize naye ajja kuteeka mu kintu ekirala kyova olaba nti abamu ddala abalina emizimu akitegeerera ddala nti ekintu ekikyakutawaanya gwe kennyini tolina pulaani oli mugayaavu tozuukuka kola ozuukuka leeti kakati ye yennyini agenda okubuuza laga naye ono nga munafu bulala n'ategeera nti ekyakutawaanya bunafu tolina mpisa kye bava bakugoba ku mulimu kakati n'atandika okubigetaawo n'agamba ndaba omukazi omweru mutonotono kakati ogenda okutunula mu kika ngira waliyo omweru omutonotono mulaba ali bwati ne bwati yakuloga anoga jjajja nkoze nti oyagala tumukole tutya tumusuula eddalu n'atandika okudingiza n'akuyira omundagala kubanga ekyokumusuula eddalu ekyakikolera obukadde 2.5 ate bw'alaga naye naawe genda oteekemu amaanyi kakati tekirina kyekyetaagisa oŋŋambye kuteeka mu maanyi nkuweeyo mmeka mpaayo omutwalo gwaki otegede kye ŋŋamba kati obwo bwe bufere okitegede kye ŋŋamba kakati omuntu ye yennyini alina okukyetegeerera obira kye ŋŋamba kakati emizimu gikwata abantu ne gibawuddiisa kyeyava amugamba nti aganye buganyi kwogera bamukolerako eddogo eyamuwa eddagala okuttira omwana naye omwana wo teyafudde bulwadde naye omwana bogerako nti teyafudde bulwadde omwana yabwa sikosero ontegedde kye ŋŋamba omulembe guli ogwafuna omwana gwenjogerako myaka gyange bwe mba nali musingako ng'omwa nali ndaba katooka ng'akaana akawala akataata omulala nkasingako ndowooza omwaka gwalinga gumu kati njagala otunuulira ekiseera ekyo oba n'olwaliro sikosero zikyabonyaabonya abantu ontegede kye ŋŋamba nze ye mwana gwe nakula naye nga bwe bakugamba nti obulamu bwe babukwambazeemu wiiki emu buyinza okulema kubanga teyayina nva zonna zitegerekeka zaalya talya nnyama talya enva ze ku nsi ze wali omufumbira n'agamba nti ndidde yabanga mukene talya byannyanja byonna talya nnyama talya nkoko talya ebyo byonna oli omwana nga tabirya era embeera ze zonna ng'atambula ati luyongoyongo nga muwala taseka omubiri gwe nga munafu nnyo olise mwana gwologera munno ondege kye ŋŋamba kati ekintu kyamu ekimbe kimukwatako katono swi n'ayitawo si ye mwana gw'oyinza okugamba nti yamuloze kwegamba naffe twewunya nga twasasiratuga ndi bambi era kabadde kabaana basikoseera agira n'atabuka omubiri gwonna ne gumuluma ontegedde kye ŋŋamba naye omwana bwe yafa omusamize yagamba omusajja n'amugamba nti omwana we yeefiiridde basamize bemukolaki kakati wulira n'abawa eddogo abagamba kitanga abiraba mugenda era n'abagamba nga naye akola mugende mukole bwe muti mufune omumbo gwapubu muguteekemu eddagala lino mugumuteere ku mulyango tugenda okeera ku makya ono nga bwe yabyabye nga byonna nga babimugambye biri ku mulyango kakati taata ye n'aga nti mbikola ntya mukyala we n'amuga nti tobikwatako lwego oyagala kufiira wano kati tobikola otya naye mu byonna ne baleetaawo omusamize kati mbadde ngezaako okulaga nti waliwo abantu nga bo baakula bagamba ababuziika okumpi bebabuleetera okukolaki okuwunya ziika luddawa bakuyita kululuma ababuziika okumpi babuyita okukolaki naye bw'obuziika ewala tisoke ekitegede kye ŋŋamba kati abo baakula nabo weebali naye era abantu abo ogenda okwesanga nga singa ebintu ebyo ate babeera babikolera mu Katonda ojja kwesanga nga babiwangula era ojja kwesanga ng'ono ebimutambula ebimutuga ate ono atabikuliriza tebimukola ki tebimutuga ontegede kye ŋŋamba kakati
abantu bayiga okubikuliriza okubifula ebyamaanyi okubidemerako okubigeza sitaani naye nagenda nga abiyitiramu n'abibagezesa nti abaana ba Isirayiri bwe babeera mu nsi y'Emisiri bambala obulombolombo n'emizizo ejyawa egy'Emisiri kubanga bakoze eki baluddeyo emyaka emeka emyaka 4 bali luddawa abantu bayiga empisa abantu bayiga obulombolombo abantu bayize emizizo ejabaki kati Katonda bw'abaleeta ayagala kubajja mu Misiri ayogera ne Musa nti basomese bwe mutuukanga mu nsi kino mukireke na kino mukireke kati mwe muli gwanga ddonde kika kitukuvu bantu banvuma temukola bino kati bo balemera mu ki Misiri buli kaseera basigala boogera kale Emisiri wali entaana kale Emisiri wali owujju kale Emisiri singa tukyali Misiri kale Emisiri naye abantu aboogera Misiri bali mu nsi Katonda abasuulire maana abantu aboogera Misiri Bayibuli egamba nti bwe baali bavaayo Katonda yali akubye Misiri n'amagero amaki amanene mbwe Abamisiri ne beegayirira Abayisirayiri bave mu nsi yaabwe ontegedde kubanga Abamisiri baatuuka bo bennyini ne bagamba Falaawo ne bamugamba nti abantu bano batufuukidde omutego buli kaseera tugwa mitego gyabwe teweesiba ku ggwanga wadde babadde balungi nga batukolera obuddu naye bagende kubanga olunaku lumu buli nnyumba yafaamu omwana omubereberye osobola okifumintiriza si muntu yekka n'ensolo embereberye n'ekinyonyi ekibereberye kyafa egy'emirambo giri emeka kati bwe tuba twogera kino buli omu alowooze ku kigambo kye bayita kale tulemu ente n'embwa n'embuzi tubireke kubanga egyo emirambo egisinga gyagwa ku kkubo tewali ayinza kkaabira ate nga yafiiriddwa omwana naye omuntu omu olwaleero yeeteeke mu kifaananyi nti bwe bagamba nti buli kibereberye ekiggulanda buli muntu omuggulanda oba wa maama oba wa taata ontegere ekyeŋŋamba obuuza abantu nti baafiirwa bameka kati kankuwa ekyokulabirako osobola okusanga ennyumba emu nga yafa ennyumba emu just awo ng'efuddemu abantu bameka kubanga taata asobola okuba omuggulanda wanji taata asobola okuba omuki ate ng'omuggulanda yawasa omuwala omuki ate ng'omukyala yagenda okuva gy'avudde ng'azaddeyo omuki ate w'omwami y'omwami ono omwana ono ye namba 2 ate w'omwami yaani ye namba 1 abo be bantu bameka taata afa ne maama n'abaana 2 mirambo egyena giri mu nnyumba kakati bano abato balaba emirambo ena ani anaaziikirako munne ate nejjajja muggulanda ate nene wakojja ne waliyo kojja omuggulanda olabye akajegere kati okuziika kwa scientific kubadde nakw'abantu bangi okuziika okwali Emisiri buli nnyumba yeziikira emirambo gyayembeka 2 oba 3 ena kakati abantu ne balumba Falawo ne bamugamba ekino kisusse guno gufuuse mutego kolaki era Bayibuli egamba bano bwe babalumba ne babeegayira ne baga nti tufukamidde bassebo kubanga waliwo omuntu gw'otakyasobola kuba luyi omwami we yajugumidde ekiro malayika w'okufa yayita ekiro eki si mwezi si wiiki ontegedde siki kakati coronavirus asse naddala eyo mu bazungu ffe Katonda atubiseeko naye kuno okufa bwali kulala ekiro kimu Katonda ng'abagambye nti mmwe musale endiga muteekewo omusaayi endiga eyo ekiikiridde omwana gw'endiga ye Yesu naye buli nnyumba enaabeerako omusaayi gw'omwana gw'endiga eyo malayika w'okufa tagenda gikola atya giyingiramu kyova olaba nti olwali twebikka musaayi gwani malayika w'okufa ow'obwavu endwadde bw'aba ayita akusanga oliko omusaayi kyova olaba nti bw'otegeera eby'obwakabaka byanguwa kati omulokola alina okuba n'enkola y'okusaba omusaayi olina ogwogerako buli ki kubanga waliwo malayika akola atya malayika emizimu giyita biki naye bwe gisanga wabikiddwa omusaayi bizinensi zo ziwonge makaago gawonge mirimo gyo giwonge bulamu bwo buwonge abaana bo bawonge wonga omwami wo wonga kubanga malayika w'okufa akola atya ayita
naye bw'asanga omuntu ng'aliko omusaayi aye ennyumba tayingira. Ontegedde kye ŋŋamba? Akati abantu ne beegayirira ne bagamba bwe bati bassebo ne bannyabo tubeegayiridde muve luddawo mu nsi yaffe. Bayibuli egamba buli bwe baagambanga nti mugende ng'aga nti naye oyina ekigoyi ekyamalungu ekyo tetugenda nga tokimpadde. Kakati omuntu yafiiriddwa n'ennaku yeemuluma yaddukanga buddusi. Bayibuli ega ne batwala golodi ne batwala nakulaba nobo kubanga golodi ekiseera ekyo yali mungi ne batwala emikuufu ne batwala leeta era emikuufu gye baleeta egolodi yenna ow'omumatu ow'omunyindo owamiki new'omubulago biki byonna ebintu eby'omuwendo kubanga oba toyagala bizitowa oyagala biwuka empeta ez'ebbeeyi nabiri ebyo Musa bw'alwa ku lusozi bye baakoona ne bakolamu enyana. Ontegedde ebyaki eby'omuwendo. N'eki kyenjagala okwogera nti baafuluma Misiri ng'Abamisiri babeegayirira bwegayiriza. Amakulu gaakyo geegano Katonda alaze amaanyi, Katonda alaze ekitiibwa kye, Katonda alaze obuyinza bwe. Naye wadde Katonda alaze obuyinza bwe tekyalobera bano kutuuka mu ddungu ne bajjulira Misiri. Ontegedde kye ŋŋamba? Abantu bano olw'okubanga batandise okujulira Misiri ne banyiizaani mulemeddemu Misiri kuyingira. Ontegedde kye ŋŋamba? Kubanga Ekanani matwale ga Katonda. Nkikuddiremu Ekanani kiri matwale ga Katonda. Bw'oba okyali ekitabo kye bayita eky'Abaleevi essula ya 26 Bayibuli egamba bweti tuuka mu nsi gye nasuula erinnya lyange ennyumba yange ngenda giteeka mu Sekaligamu era erinnya lyange teribakyawenga munaabeera nange naabeeranga ani Katonda. Nze ngenda okubeera kabaka wammwe. Temugenda kuddamu kubeera baddu nate kubanga muli baddu. Ekyo kye Baleevi essula ya 26 kubanga mubadde baddu Emisiri. Ontegedde kye ŋŋamba? Kakati Katonda abakola atya? Abateekateeka. Naye Katonda kyalaga kyekyo bino eby'Emisiri temulowooza nti ate munaayingira nabyo Kanani. Okitegedde kye ŋŋamba? Kati ye njagala okwogera eri obulamu bw'omuntu okukyusa obulamu bwo n'ovaamu Misiri toyina gw'oyamba gw'oba okyekola. Abantu abo baba batukubira amasimu oba omuntu ajja n'akugamba nti musumba ewaffe waliyo olumbe naye olumbe luno bagasse ennyimba 4 z'abajjajja. Ekika kyonna kigenda kukola kituuka naye bagambye ffenna tulina okubeerayo. Owulira alipo? Owulira akaki akalipo? Akati ogenda okwelowooza mu kika ekiramba obutagenda kwabya nnyimba 4 kintu olwaleero bakitegere. Buli lwe weemanyiiza okussaamu embaga za sitaani ekitiibwa. Ontegedde? Ensi eno abantu nga bwe bagiraba erimu embaga mmeka? Embaga mmeka? Embaga za mirundi 2. Waliwo embaga nga zigulumiza Bwakabaka bwa sitaani ate waliwo embaga nga zigulumiza Bwakabaka bwani? Kakati olina kukyema embaga nga zigulumiza Bwakabaka bwa sitaani tobeera kitunduzo. Ontegedde kye ŋŋamba? Ne Katonda akusoberwa busoberwa okukusisinkana ng'oli mu kintu ky'otategeera. Ontegedde? Kubanga Bayibuli kyeva eyawula ekizikiza n'omusana ebintu bya Katonda bitegeerekeka naye ebintu bya sitaani tebikola ki? N'omuntu yennyini akirimu tosobola kumubuuza kintu n'akinnyonnyola. Nze olunaku lumu nga tufiwa omuntu gwe abalangirira nga bagamba n'olumbe tukole meeting gaffe nga batuyita kale
mwenna mujjeeko mu bitooke mugende side bweti bayizide ekirabu ki muzindalo nange wadde nalokoka naye nagendi wakika ngenda sisobola kwerabira simanyi bwakinga nkyamaavu esabwe bwangako buveeraveera naye nga ne bayibuli ntambula nayo ate bayibuli oba toyina mmotoka ekyo kibeeramu gwe oyinza okugwebwako ekiyinza okubuulira eri ng'oli mu takisi kati bayibuli olwokubasirawo entambuliza mbeera n'obuveeraobwamini obwagulinya obululu obutegedde kati mwe muli bayibuli yange n'obuntu obutonono bwonna oteeka omumukati era wootuula we babeera akaveera omanyira nti ono omulokole mubuulizi wa njiri bwaba tannafuna busawo tata kaveera mwe mubeera gulini ayinza okuba omuwala ayinza okuba omulenzi bw'aba omuwala y'omusanga ayina akasawo bwabwa obusawo batera obufuna bw'amangu buli mu lipusitiiki biki ate ayina n'akaveera kuba bayibuli ate mu kasawo kayina tejyamu oyo naye muwala eyakola atya yalokoka naye ng'ensi ekyamukoze ki kaakati nange bwe nali gwe baayita akaveera kange nekakwata wabbali bwe nali nenzikirira nako mu bitooka gye tugenda okukolera miitingi nembaako wentuula ne bagamba nti olumbe luno olwa muzeeyi afudde tugenda tugatta n'olwagundi tulugatte n'olwagundi tugatte n'olwagundi ennyimbe tuzaabize wamu tuzaabye era ng'ennaku z'omwezi bwezi era miitingi eno ekigiyisizza buli muntu yeeyame kyanaaleeta ekinaabya olumbe ne batandika omu ku omu abawaddeyo omuceere abawaddeyo ente abawaddeyo kino abawaddeyo kino miitingi neetambula eyali akubiriza miitingi n'antuukako naga ndiga tuliwo nebuuza ne mugamba mwogedde ku kigambo kye bayita okwabya olumbe ekigambo ekyo nkiwuliridde okumala emyaka mingi naye mukinyinyonnyole bulungi kubanga nji tugenda kukola ki olumbe luno tugenda ennyimbe zino ennya abantu bano baafa ennyimbe zino ne zituulawa kubanga bw'ogamba olumbe otegeeza kyattabali otegedde kye ŋŋamba yafa kansa neyafa pulesa neyafa sukaali ennyimbe ezo ze zaabakola zitya kakati ennyimbe ezo zeewogomawo we tugenda ozifuniikiririza tuzikwata mavumbatika zonna tuzikole tya era bwe tuzaabye abantu nga balekerawo okufa mu kika ensi yonna neewulira nga mbuuziza ekibuuzo ekyobusiru omusajja bonna ne bagamba agende ekika kyonna nekikola kitya todda ku musu kutumalira biseera bw'aba tategeera kye bayita kwabya lumbe kwata akaveerako ngambye embalemu 2 kwata akaki akaveera situka katonda yanyamba tebangoba mu kika naye yo miitingi bagikola batya nenkwata akaveera kange bukolokolo nengenda agapulawe bangule bwe balokoka basirwala genda totusirwalirangako yo badde ogenda tuwameka abatumanyira yenna atunange otegedde nengenda n'akaki n'akaveera naye kyanyamba kubanga omuntu yenna bw'aba ayagala okuwona emizimu buli kintu kyonna kikole ng'okitegeera bwe kuba kusenya mannyo kutukuza kamwa kibeere kusenya mannyo tosobola kuŋŋamba omusajja omukulu n'obusajja obuliwo nti guno omuti guyisenga mannyo ku makya iye omuti gunkolere siina kologeeti siina tisblasi lwaki oŋŋamba munja kuyisaamu kati ebyo byebisibawo emizimu omusajja omukulu n'osanganga akamwa amala okukayisaamu tisblasi kubanga naye amanyi nti eriko eddagala yekola etya ate n'aba n'omuti omulala nagwe n'ayisaamu nakola atya n'alaamiriza ekyo kyeki kakati guno omuti ye katonda yani otegedde omuti guno gukola ki katoli n'akugamba omuti guno baguyita kongomaza buli lw'oguyisa mukamakamwa n'ogenda oyogera bakasitoma buli kwa kasitoma alaja kasitoma jangu ng'akonkomola bukonkomaza ati ajja kujja otegedde kye ŋŋamba kubanga ye omusamize bw'aba akola ekintu bw'atyo bw'akituuma abasamize bakozesa sayansi owa bulijjo naye ne yeegattwamu emizimu kankuwa ekyokulabirako omuntu omu yakulira wa mukoddomi we mukoddomi we nga musawo muki oba musawo waki mulogo tubayita balogo kakati omulogo ono abakyala nga bagendayo okunoga ki okunona eddagala naye yabagambiranga lino nkuwa mutwe gwaki gwa konkome era konkome lino
bwe libeera ku muti ekkonkome essajja libeera linyenyumbwe mutera okugalaba kakati ye sayansi gwe bakozesa temuli kinene n'alyoka agamba nti ng'ekkonkome bwe linyenya omutwe tukyetaagisa nekyetaagisa n'omusajja buli kintu kyonna kyagabanga gwirire amakonkome gano yagatemako mitwe teyetaaga magulu kitwe kino kyokka ekinyenya kyakatya apa n'akitemako bw'amala okitema n'ayanika akola olujja wakitwe gyaki gy'amakonkome amakonkome galiko n'abaana abagabo emikoko tezikola gatya bwe gamala okukala obulungi n'ateeka mu kiki mu kinu n'abakoonera tututututu omukyala yenna bw'agenda mu ssabo oba omuntu yenna bwe baba bakweddogo eddagala bakugamba gutuwadde mutwe gwaki gwa konkome era nga wetukuwadde mutwe gwa konkome genda oleke mu nva ezitajja kulaga nti wataddemu ebiki ebintuntu kakati ngo afumba ekinyeebwa kikwafu bulungi emabega eyo ewaffe mu kyalo ebinyeebwa olw'okuba ebinyeebwa zaabanga nva nnyo waliwo letwalyanga ebyeru ate tetulina nnyo birala byakuteekamu muve ku byamu bye mulya n'okiteekamu ku mukene kubanga mukene ate nazo nva kati obwo obusobozi obuddira enveeza emirundi ebiri ate tuzirya omulundi gumu era mu korona wano waliwo omuntu omuyaga nti banenjagala bba w'amagezi okulibuda kukome temujja kuddira nva za mirundi ebiri muzirya omulundi guki kubanga mukene enva n'ebinyeebwa nva kati embeera mbi enva biri ozigatta omulundi gumu okitegedde kye ŋŋamba kati obusobozi obwo obugatta enveeza emirundi ebiri twali tetubukola butya tetubulina kubanga bwona anoga ebitwa mu nnimiro nabyo nva kati ebitula byankya ebinyeebwa byaddi kati tuddiranga ebinyeebwa ebyo birimu ebintu bibiri ekisooka bw'oba n'obisiikako nga binyeebwa ebisiike n'omala n'obikoona byanguwa ekyokubiri ne ku ssowaani bikyusamu ate ku mpooma ne byawukana ne mwalira ejjo ebitabadde biki kati bw'oba wabisiiseeko bw'oli n'obiteekamu omutwe gw'ekkonkome ogwakala Senkagale ne bwayetenda ate simanyi oluusi nga binza n'okukyusa empooma kubanga ate omutwe gw'ekkonkome gwanditeekamu akawuwo ng'akaaki ng'akamukene si nyama ekkonkome lifaananamu ekyennyanja ekkonkome lino lyokoonye lyanditeekamu akawuwo ng'akaaki nakati ye Senkagale bwe wabifumbidde awoza ekinyeebwa kyakoze ekyo naye alabiraawo enkya nga buli kyomugamba nyebuzabuza nse nakkiriza omukazi ono agende mulumbe okumala wiiki bbiri kubanga bannange wadde ennyimbe bazaabe naye wiiki bbiri kakati nabokukyalo bonna n'abalambulako naye ngaakugamba bugambye nze no tulina okwabya olumbe naye ffe bamu kubagenda okukola emirimu ate njagala nambule nekuba ekika ŋŋenda ku mmandi naye olumbe lwa wiiki eri mpulidde nnyabo kati awo webalekamu akasalaki bw'oba oyina omwana omulenzi ng'olaba yafuuka mpulidde bamuliisa dde omutwe gw'ekkonkome yeetaaga kuyamba omuleete tumukole tutya tumusabire ekintu tukimukutuleko era abakyala baddanga ne beebaza ne bagamba nti senkulu mmandwa kye wankoledde olamuyita mpulidde nnyabo onfuneyo emitwalo 5 tabo omwami omu mukwano gwange kino kyekyamubaako yawasa mukyala we n'amuwasa ki empeta bw'amala okumuwasa obulungi ennyo ng'amuwesezza empeta omukyala n'afuna olubuto wano ng'ali lubuto ne bamuleetayo omuwala omukozi gwe baamuleetera mu famire ye mulimu abalogo egye yaba bamusibira ne bamugamba nti bw'otuukangayo ng'omusajja ategeerekeka nga wabuvunaanyizibwa oddanga ne tukubuulira enkola ontegedde kye ŋŋamba kaakati noono ne bamugamba nti kaakati tofa ku musajja mulinde ng'omukazi taliwa nti ali lubuto nti bw'agendanga okuzaala lyonna ery'e Buganda n'eryawa ng'oli muliisanga omukyalo olwagenda mu ddwaliro mbw ali mu byakuzaala bamuwamba buwambi nga bwe bawamba pulezidenti waawo ne bamugamba nti todda yali ani temumanyi byafa yali obote amatwale ne bagakola batya omukyala olwamala okuzaala ali ne bamugjawo ne bamutwala bino baga nti ye maama amulabirireko biki ebyo abaliwo maama Senkagale yagamba bugambi ndi nga bwe wagenda okuzaala beerera ddala eyo ne tokola otya todda
emyaka negiweranga 40 omukyala tali maka omukyala ne tukwataganira n'agamba nti nava mu bufumbo bwange nga ndi myaka 20 abaana omwana yali yasooka bwe namuzaala saafuna kizibu naye owookubiri gwe bandogerako omusajja n'andabanga ekyenyinyalo tuli ku plaza wali omukyala ne mugamba nti eddogo neribweriba lyama ne mubuuza ne mugamba nti amaka ago ogaagala n'agamba ngaagala ne mugamba nti eddogo ne bweriba lya mwaka 6 n'otegeera bwe bali wangula etolino bali wangula ne mubuuza ne mugamba oloota birooto ki n'ambulira ebirooto n'ambulira ebirooto n'angamba ndoota ABCD ne mugamba nti omukazi yakuloga n'akudibya omuloga amudibya emyaka 3 talina musajja yali amugambyeko nga bwe gati kale oli bw'aba yankyawa kanfuna omulala kubanga ekitawaanya abantu tebwakwambaza ekidibo aba takikwambaza eri ono yekka okitegedde kati abakyala babaloga n'agamba bwe batyo omusajja kamukole ntya ekyo kyolowooza nti ono kamumulekere kati ate era togenda kufuna mulala olw'ensonga nga bwe bakuyiira ebikyafu olw'ono akulabe ng'oli mukyafu tekitegeeza nti ono yakulaba yekka eddogo naddala eri eryali Jackson kibanga kyambalo omuntu akwambulako feva mukama gye yakwambaza n'akwambaza ekintu bw'aba alikwambaza nga bakugobya ku mulimu toyina mulimu mulala gy'osobola kufuna buli wogenda bwoti bakulaba oyina ekikwambadde bwe baba bakwawula na musajja toyina musajja mulala ne bw'omuwasa kiri kimala ne kigolokoka kubanga balina kye bakukola batya kakati omukyala emyaka 3 gye yamala tayina musajja ayinza mugambako naye bw'alaba akuze n'angamba omanyi musuma nti naye omutima gunnumira omwami nandizeeyo ne mugamba gukulumira ti tusabe ne mugamba ekintu ne muyigiriza bw'olina okusaba ng'owangula eddogo era ekirala ne mugamba ekintu bw'otandika olutalo lwonna olina okugoberera ebirooto ontegedde kubanga olutalo lw'olwana lwa mwoyo ekintu kyonna bw'otandika okikuba tokijjaako maaso luno olutalo sitaani yesu bayirwe emugeraganya omusota emugeraganya ki kati omusota tosobola kuba musota ate nga bw'omagamaga butumye obuugi baana mwe obuugi bwange nomubwangula ye mwana gwe ebinyeebwa tebiyiika musigo omusota omusota bamala kukakasa nti weegolodde n'ogula nga tegukyalimu n'akantu era egimu n'okugyokya bagyokya waliwo emisota gye boogera ne bagamba nti bweguvunda ate buli nvunyu muki musota wali ogiwuliddeko buli nvunyu muki ewaffe Masaka bwe twagikubanga nga n'okwokya tukola tutya ogwo mugwokye kubanga buli nvunyu muki kati oyo sayansi yeetaaga kunoonyerezaako era ogwo mumala kuguyiira mafuta ne mugwokya ne mulaba nga tutuntumuka ne mugamba tuwonya ekinene kyaki kyawanga kati emisota bwe gibeera abantu bakuba emisota nga bali mu kwemoola bwemoozi kazi ono n'alabika ndoga ne mugamba eddogo omuntu bw'otandika nti nfula eddogo lye ekisooka engeri y'okuwangula eddogo omulogo tebamukolimira naye bamuloopa wangi omulogo tebamukola batya buli lw'okolima weetadde mu kifaananyi kya Katonda kati Katonda omujje ku ntebe kifaanana bwe kiti nti omwana azze okuloopera nti gundi ankubye ate yakusalirawo n'embooko z'oba omukuba mami gundi ansunye naye mukube ekibooka 2 kakati bwe mbanga sitegeera lwaki waloopye wange kubanga nze simanyi na kibonerezo ontegedde omwana omutuufu ayinaga nti mami laba gundi wannumye mukiibi mami annumye ngaakulumye nnyo n'aluma omwana wange ati mukiibi alina amagezi n'omusaayi guze Katonda wange laba bwakuta mukiibi embookaana ono gwe baalumye siyasalawo embooko kati abantu batambira mu bulamu kubanga awulira alina gw'ayagala afe alina gw'ayagala agwe mu akisidenti eryo waliyita si mukwano gwa muntu ate emizimu tegirina Katonda bwe yali atonda teyawa mizimu buyinza ontegedde kye ŋŋamba emizimu ffe tugiinako obuyinza kyova olaba nti bw'ogenda eri emizimu ate gw'ogigamba
njagala agwe mu accident kubanga emizimu tegina buyinza kufuga muntu ate omuntu asobola okufuga omuntu gwe bafuga wato bikuliddwa nti ono talina kunfuga kati abantu bawula ebintu bye bakoppa mu masabu n'ebyobwakatonda ewakatonda tosalirawo muntu yenna kibonerezo kubanga waliwo atudde ku namulondo amanya ge bamuyitaani naye bw'ogenda mu sitaani salirawo omulabe w'ekiki kubanga oli wamiki wa mizimu era emizimu nayo gikubuuza negikugamba oyagala tumukole tutya ekyo katonda takibuuza katonda yasalawo naga nti obumbazirizi ntegedde kyeŋŋamba ekyo ndo kitegerekese bulungi omuntu bw'aba akoagambye mu ssaala z'oloopa muloope kubanga katonda asala omusango gwaki ate atudde ku ntebe ekyokubiri omuntu ono bw'omala okumuloopa emizimu twagiweebwako obuyinza gy'okugikola nga bwe twagala alo emizimu tugirako obuyinza ogikola nga ki kati gyo gisindike mu nsenyi enkalu gigobe gyoke gikolimire gikole kyonna era gijja genda ontege kyeŋŋamba kaakati bwetutyo bwe tuwangula naye abantu bategeere balina okuvaawa emisiri tegerungi omuntu aviire eddala luddawa emisiri akati nze bwe bangoba nakaveera kange bino ebintu si byakuleekaana feba gyonoonya mu kika ng'oyagala okukola emizizo n'obulombolombo bakwagale eyo feba terina makulu ntegedde bulungi singa feba eyo ogyesonyiwa n'osaba katonda n'akuteekako ekitiibwa bajja kukussaamu ekitiibwa olw'ekyo mukama kyanaaba akutaddeko otegedde nti katonda kye yakola ekisooka ewaffe olwaleero mu famire obusumba bwange babussaamu ekitiibwa ne gw'olowooza nti wa malala nga takkiririza mu ssaala ndabye ku bantu be famire yange ng'akuyita n'akuze balina musumba nsabiraako abalala bazze nawa neyali akulidde meeting eyangoba n'akaveera nali ndi awo ngazze temumanyi kyekitegeeza naŋŋamba bw'ati nkuwulira abantu bava yonna bakwogerako mbu baya wano n'obasabira ne bafuna ebyamagero kyenvudde ŋŋamba ate nsi ow'omu nnyumba n'abeera eyo nga mbonaabona buboniboni yajja nenga nti azze kubika anonyeeki nemulengera mu ttenti ate n'abeerera ddala simaali bazze babiri azze n'omuntu omulala naye wamufamire ne batulira ddala nange bwe nabalengera nenga nti kakati mwesijja nakutawaana infact saati salooza nti nze bazze kusaba nenga nti kati bazze lwabyaki kakati ate nzirire ate bwe najja wano bagenda kulwawo nga tebazze nakulwawo ne babeerera ddala mu layini tebaleeta yadde olugezigezi nti ono wewaffe batuzaala manye eri gindi ne batuula mu layini bwe batuula mu layini essaawa yaabwe nenkola etya neetuuka naye nze nali nabalabye ne bayingira ne baŋŋamba nange naffe tuzze ensonga eyange yeeno nange ensonga eyange yeeno kakati abo bwe mba nga nze mbasabira bayinza okungoba ontegedde kakati olwaleero baayawula emikolo eginkwatako n'egitankwatako ekyo kyekitiibwa nkiddemu okiwulire omuntu yenna olina okuyimirira famire yo bayibuli egamba be bajja okudda gye tuli so sibbo kati abantu kye balina ekibanja kyekino omuntu asaba agamba bw'ati mukama nompa obugagga nja kuyirira ndaga abantu bano nti yesu oli w'amaanyi ne yesu agamba bw'ati sooka oyimirire obalage nti ndi w'amaanyi nange ndyoke nkuwa obuki tegedde kyeŋŋamba bw'oba oyagala katonda akuyimuse mu kika akuyimuse gy'okola akuyimuse mu famire akuyimuse luddawa yonna tomukwatirwa nsonyi mwogereko engeri y'okumwogerako yeeno tokola mukolo gutategeerekeka ekintu kyonna kibuuze nabagambye waneggulo nembaga nti nabuuza okunaaza okwo kiki kubanga bw'oba oyagala kuziika mufu ng'atukula kyandi mwagala kuziika mufu atukula oba akyali wano ali mu ddiiro yandiwunyirira abantu yafa teyeetegese wangi oba yafa temumukoze eki ate ayinza okuba wano mu kufa waliwo n'ebyayitira yeesika nnyo
ne wabaawo ebyakola bitya kati twagala tumunaze tumuziike oba nawana atuwunyirira mukwate enkyangwe mukwate sabbuuni mukuute muziike mayiti etukula abasiraamu bagikamulira ddala oba bagirinnya namigere bagikamula tebaziika mayiti eyina mmere gye yalidde ya nnaku 3 esigala ati nakyo nokyewunya noga naye era egenda ku neno bode byonna tebirinja wakati kakunnyonnyole omubiri gwogwo ogulaba omanye ekigutuusizaawo mmere mukitegedde nki kakati eri emmere enkyafu kituufu naye eyo emmere enkyafu efuluma okyali mulamu bwomala okugalamira wali mpozi nga balongooseza basezese busa naye bwoba tolongooseza musezese busa otawaanira bwereere ndowooza ntegerekese bulungi buli kintu kyonna kyakola omuntu kyakola akikola atya akitegeere ebintu byotategedde tokola otya tobikola otegere kyeŋŋamba bwemba mugenda kuziika wane waffe babikola amagi 9 ne bagateeka wansi w'emipiira kitegeeza ki amagi 9 yeddereeva amagi 9 gayina kye sayansi kyali gayina kyegongera ku mipiira tukola ebintu nga tubitegeera abange emmotoka eno egenda kutambula olugendo luwanvu mugitwale ku mukka bagupime mugende ku petrol station emipiira gibalansinge kubanga eno bwe wabeera yaana eno nga waliyo 3 mu maaso guno gumu guno gyonna gya maaso guno guli 4 guno guli 3 ako tekabulamu bw'oba ovuga mpole nze mvuga wane emmotoka mu kibuga naye ennaku ezo neewuunyiza n'atutte emmotoka ku petrol station ng'erimu 15 omupiira guno ogumu nga gulimu 3 nga guno gulimu 15 musajja nange nti mukka nga gubadde mutono ne nga ndi gulimu mmeka nti 15 ne nga kati toŋŋamba bingi balansinga kubanga olunsi otawuka olumu n'ogiyimiriza bwotya awantu ne guba nga musumba guno n'omukka gw'omutono ate mipira kimanyi teginakola ki tinnaginatuula kasi kyo n'okireka naye bwe nabadde ŋŋenda e Masaka ne bampimira omukka 15 otegede kye ŋŋamba naye ng'ate nakubeera meka kyokka ate guno ogweno gwo guli 4 kati eyo olaba bw'ogiteeka ku lw'e Masaka n'egira bweti kakati ekyo kitegeerekeka ekimutwazizza emmotoka ku petrol station service kugifuwa kubalansinga mukka amagi gategeeza ki gajongerako bugumu gemazi agagenda mu radieta kati ntegeerekese bulungi tukola ebintu nga tubikola tutya negayirira basajja n'abakazi kola ekintu kyonna oba mwami we yabikuliriza oba bewamwe we babikuliriza mukyala we yabikuliriza ebintu ebyo tokiyingiramu ate abantu kibategeerezewo obagambe nti nze ekyo sikikola ekyo buli lwokyogera ntokikola katonda ng'ayimirira maliriza bwe nti mukama n'agamba Joshua olwaleero ngiringisiza ekirime ky'emisiri okukibajjako omanyi lwaki akiyingiringa kiyiringisa endowooza z'abano zaali ndala teziri mwani misiri omuntu yenna akyusa endowooza zazijje mwani tokkiriza kubanga toyina bw'onaamala okukyusa endowooza z'okuzizaamu emisiri abantu bategeere kino ebintu ebimu olina abantu b'oteekeddwa okunyiiza omwami we alina okunyiiga mu bintu ebimu mukyala we alina okunyiiga mu biki boosi we ebintu ebimu alina okukola ki kunyiiga naye abantu bano buli lw'obanyiiza ng'oyimiridde ne katonda ayimirira ne batuuka ekiseera ne bakwagala Dawudi yanyiiza Eriyaabu kyanyiigira kyekino omulenzi ow'ewaffe omuto asiba mu ndiga ffe nga ffe bakulu be Goliyaasi atulemye laba katoo kange kubanga tewali kintu kinyiiza nga katooko ke kaze n'emmotoka ennene kuziika kwa jjajjaawe zewuliye ontegedde tewali kinyiiza nga kwogera n'owulira nga boogera nga bagamba nti twagala okwebaza omwana omulenzi wa wano kubanga buli kintu kyonna kyemulabye kigenda maaso wano yakikoze ekyo kyambaako mu kika okumanya nafuna ekikolobero ekinene ng'omwana
abikoze bamuyita yiga banga kakati ewafa abengabi bawasa abaati mwana wa mwanyiraze musinga obukulu naye yeyiga omwana yali mu nsi y'e Bulaaya awo n'agenda akola ssente n'ayingira naze e Kampala najja atuukira mu biseera ng'azireesa aguze takisi aziye ku luguudo akoze bino n'atuukira mu biseera nga nze gwempita kitange ye gwayita jjajjaawe mulwadde olwaba okutuuka bwati n'abagamba mujjanjabirawa temujjanjabiranga nammwe eno bantu kye baba babafaako muleete n'amuteeka mu ddwaliro eddene n'ayiwa ssente okumanya omwana yakola amasappe ne bwe yalaba nti agenda abasawo ne baga nti omuntu ono mumuzeeye katakyasobola okulaga ekika ssente nagati nedda tebakola bwe batyo tebaziika balamu mutwale mu ddwaliro e Kampala motoka aziina ninga abasawo bagenda mutwale eka yageeta luddawa Kampala mujja Masaka aleeta Kampala olwatuuka e Kampala kwe kutuuka e Kampala kwe kuwunyayo kufa wanji ne bakomyawo mayiti luddawa n'agamba ekikati temutawaana ebyammwe mbimanyi byonna bye mwagala ente 2 ezinakola mu kuziika ekeesi etegerekeka enaakola mu kuziika buli kantu konna akeetagisa ku mikolo n'akateekako engalo nagenda okutuuka mu kyalo nga bamugiddeyo entebe empanvu bweti eringa eya Kabaka ne bamutuuza wali mulenzi muto n'agombeza amagulu n'agira bwati buli muntu yenna w'omu famire bwe watuukanga bwoti nga tonnakola kirala wabuuzizza omwana nze olwatuuka tebagamba nti omwana wamubuuzizza ne mbabuuza ne mbagamba nti omwana tebanga yigaweyo munzaati ate nali mwavu bukyampunyako in fact lwerumbe lwembagamba ate lwe bakola batya lwe bangoba n'akaveera wabuuzizza omwana ne mbagamba omwana yakoze eki ne bagamba yiga weesirwaza ki tomanyi kyabaddewo yiga mutabani wa gundi ye yajjanjabye kitammwe wano yajjanjabye kitammwe sente ze yayiyo zimanyi kitawo tugenda omubuuzi nensanga omukulu ng'atudde bwati ku ntebe tatumanyi yagenda mangu e Bulaaya ne bamugamba nti ono okujjaawo mutabani wa gundi omwana ayogera alinga Kabaka nsooka mubuuza ssebo gyebale ssebo tweyanziza taata kale agulumidde otegedde kye ŋŋamba nze bamumbuuzisa emirundi egi mba nkyatudde ninawe neewogomye bwe nti ndi mu nnaku ye omanyi bw'ofiirwa ng'oli mwavu ennaku ekuluma emirundi ena olaba ebiriwo mulumbe olaba ebigenda maaso ono bwajja bwati n'akulinyanga akuyita kati bwamala toyogera nti ntudde wano samala busamazira bamagulu jo nja kulinya n'ogwokusatu kati eyandi netonere nagandi sole kakati nze nandyogedde nti ntudde wano ngozondaba ontegedde omulala bwakulaba n'akulinya nagandi mwasibwalire e Kampala nga tetwakulaba mu kuziika gundi osinga kufuna bivumo kakati owokubiri najja nanga nti omwana wamubuuzizza ne mugandi yeye ogamba yiga mbaayo kumubuuza mumanyi nnyo okulimba jatugenda oyo naye nankunguza nensanga omulenzi y'omu era ne muddamu emirundi emeka bakamumbuuzisa bakamumbuuzisa kakati naye bw'oyimirira n'osimba ky'oli ekyo wulira nga naawe ng'omuntu ak'obuntu kajja n'oganda yewe waawe omwana ono yayambye naye kino kisusse emirundi enambuuza muntu ono ontegedde kye ŋŋamba ate omuntu n'omunywera nuga nti nambuuza nawe ntiolina olugezi yitawo kitabu tugenda obuuza omwana yitawo nakutwala nga akukutta essaadi akukunguza bukunguza naye oyo mubuuza naye gwe omusinga obuki ate bwe tutambulira okubuuza ayina kumpita kojja ontegedde kakati naye Katonda ono bw'oyimirira n'olaga ky'oli ekiseera kituuka Katonda n'akolera ebyekisa ate ssente ezo olumu muzimanyi bikyuka bukyusi biti abafu abalala bagenda okujja ate nga nze nyinoga nti ekyo mukikole bwe muti nakino kati ntegedde kye ŋŋamba bw'oyimiriza Yesu akuyimiriza nsabye ekisa kya Katonda n'amafuta Mukama akuwa amaanyi Mukama akuwa ekisa oyawula obwakabaka omwoyo ogwo ogubadde gukulumba n'otategeera bya bwakabaka fire pisa omuliro ekisa kirabike amaanyi galabike mukisa gulabike n'amafuta tugayise mubeere n'obuwanguzi n'emirembe mu linnya lya Yesu amiina ebigambo bino tukyabinnyonnyola
manyidde ddala ssebo naawe nnyabo nti obyetaaga mpulira ng'ekisaka kigenda kwambala abantu abamu obuntuntu obubadde bubakutte bubadde butono tulina kyobufunamu nnyo naye ogenda kuba obulombolombo obwo n'emizizo oyimirire ng'omukazi ow'amaanyi nkyabyogerako n'eddogo ngenda kulyogerako era ngenda kuwerawo ebijja ne bw'obiwangula mukama abawo omukisa omuntu yenna oyinza okuba oyagala kunsindikira message ku whatsapp eri 0700 0700 13 71 63 eyo esimu osobola